Gwaffe gwe twatta munywevu. Weewaawo, mwe ngenda basaba ekintu kimu, mugenda kunkubereeza cwa, nze mbabuulira ebigambo bino: cwa, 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 cwa. Abanywanyi mujja enzira y'ewaffe, byebigere bino byenkuŋŋaanyiza, byebyange naamala kubba. Mukuŋŋaane, buli alina akatanda akampe. Kano ke kadde nziriddayo ddala ewaffe. N'agazina eddoyo bamufuuwa nkanja, mundeke ŋŋende nga nkyalinamu agassa. Abagumiikiriza ennyo abamu batwala keesi, ensonga eyo kyekimu ku bintutte. Ziza amasaka mu mirembe n'obumalirivu, balabyeko nnyo alitoma libeera mubi. Munnaffe ŋŋenze, munnaffe otulabyeko nnyo, nedda olulala, munnaffe mutulabyeko nnyo. Kale nabo ne bakuba. Munnaffe otulabyeko nnyo, mutulabira abakulu be mwalese waka. Daddy. Wangi. Ntegedde butegeezi nti bano be nayise nabo bayimba za Kamiliyoni. Ziriwa? Bayuda tuyita nabo. Daddy atugoba, naye bo bali ku ngalo bakuba. Naye daddy, kkiriza, sebo kitange, Wangi. kkiriza olw'obuzito bw'ensonga eyo, kkiriza nzikirye ku Walusansa, kubanga sebo ensonga eyo nzito nga byenda. Olutuuka. Sebo kitange, nagula kiro, agamba bansalireko ku nkataawo. Naye ate sooka okoma. Gyoli agenda kwetikka. Omwana ono bwe yakulembedde mu okubira engalo ez'amaanyi, kubanga omwana ono andaze nti alimu empeke. Osanga omuntu najja n'akugamba ensonga nga yenna yeesimbye ng'omukazi, nga yeesimbye gyali ng'omukazi ajjula muwogo. Nyina olumu omukolo gwe naliko, Iye kitange. omwana mulenzi aŋŋamba ensonga nga yeesimbye gyali. Kyenakola, nempita mutabani wange n'aleeta kisolido ekyali mu nnyumba, Iye kitange. ne tumuteekako, ne mugamba kati gaake. Sebo kitange, nze bwe nkitegedde, nensalawo nzikirye ku Walusansa wano. Era sebo kitange, kkiriza nkisimbe kiroke nga kyabakyala b'e Buddu. Kyogamba abakyala b'e Buddu tubeera tutya? Omukyala w'e Buddu nga yakukyalidde, n'olwoko nasimba nga bwe nsimbye, nagamba nzizo olumpa emaada. Lumpa emaada, seforoza aluseera. Ye. Sebo kitange, Wangi. fe okujja muno tetuli bakyereeta. Otyo. Tetuli bakyereeta nga basusi b'amenvu. Mpulira. Sebo kitange, tulina eyatulagirira. Sebo kitange, oyo eyatulagirira ye mwana wa nnyo, oyo akomba enziro ku mugongo. Naye sooka okomaawo. Wangi kitange. Njagala kumanya, Ye kitange. oli muntu, oli kalediyo ng'osotonka bigambo? Sebo kitange, ne nisi wange waate bwe yali. Ye kitange. Weewaawo. Sebo kitange, bye twayogerako byali bingi nnyo. Mpulira. Naye yaŋŋamba bwe ntuukanga wano mu ddumbizi wano, nja sanga taata atudde mu ntebe era nga ggwe, Era nze. ng'ajjudde ekisanga ggwe nga bwe nkulaba. Omwana Yaŋŋamba ono. seetawaanyanga, nsiinyangako kisiinye. Kitya? Simumaliranga budde nga bano abagenda okugula endiga mu katale. Babeera batya? Agenda n'agamba bannaye eno nga yaswala obugulu, n'omugamba ogenda yakuuma geeti oba yakulya. Sebo kitange, yantegeeza bwe ntuukanga wano, nsiinyangako kisiinye, Weewaawo. nti oyo ye senga Nabacubudi. Ekiki? Sebo kitange. Senga Nabacubudi bye biki? Sebo kitange, Wangi. oyo senga Nabanjula, Otyo. senga Nabagabula, senga Nabanguya. Naye nakulabiddewo sayizi, ebyemmere tebikuyisa bubi. Sebo kitange, gwe buli kintu gyolya noteeka mu password y'okulya. Nze obutakulimba, byo ebyemmere tebinkola bubi. Sebo kitange, oyo ye bw'anaaba atuuse wano, Siri ayolesa mubiri. Sebo kitange, oyo bw'anaaba atuuse wano, yananzija ku ggwagi lino lyendiko. Oh. Naye nga tannaba kujja wano, nemeddeko nga mulugala ku lwesu, anti bwe mulemesa okwetika ekiwempa agizinga neetika omwana. Ye kitange. Bwe guba guli bwe gutyo, Ye. ndakwabiri. Sebo kitange, nakolanga bwe ntyo. Ebiddako byangu. Ye. Nsooka okwebaza. Ye kitange. Webale butamalira biseera ng'omulugwala agula legging. Akola atya taata? Ate aba agula yaki ng'okugulu kwereginga dda? Ab'engonge bakuwa engalo, kitange. Bino ebigenda okuddako byangu. Ye. Ogenda kuyisayisa amaaso. Ye kitange. Naye sooka oleke nga tonayisa amaaso. Ye jjajja. Wagambye omuyita senga Nabacubudi. Ye kitange. Gwe ye nkitegedde, omuyita senga Nabacubudi. Ye kitange. Naye nze ne bakulu bannange? Anti sebo kitange, ko okusinga nze? Sebo kitange, Wangi. yatutegeeza nti ffe tumuyita senga. Nkitegedde. Ye kitange. Gwe omuyita senga. Ye. Naye nze njagala kumanya, nze naddala nze, Otyo. muyita ntya? Nze ne bano ab'eŋŋonge be nakulembedde, yatutegeeza tetumuyita senga, kitange. Ekyo nkiwulidde. Iye. Naye nze? Sebo kitange, yantegeeza oli bimbuuza. Mwe mumuyita mutya? Eh. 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 Ye kitange. Kembikubuuzizza. Ye kitange. Nkakasizza. Eh. Engeri gye nkubuuzza ebibuuzo ebiwerako. Ye kitange. N'otamwattamwa nga tobiddamu. Ye kitange. Kitegeeza oli wa nsonga. Ye kitange. Mbadde njagala onvumire mu luggya lwange wano nti mwannyoko. Ye kitange. Kugamba okulemberemu banno oyo mwazze mugende. Ssebo kitange siyinza kuba wagume nga mugoyo. Eh. Kaakati nno ebiddako byangu. Ye kitange. Mbalaba muli bavubuka. Ye kitange. Mulembe gwa WhatsApp. Otyo. Gwa dot com. Ye kitange. N'essimu zerina museereza buseereza. Ye. Njagala ogenda kuyisaayisa amaaso bw'oti. Ye kitange. Bw'omala oyisaayisa baatudde. Eh. Gweyogeddeko waali guma. Ye kitange. Ogenda kuyisaayisa amaaso wano wonna eri yonna yonna. Ye daddy. Bw'onoomulaba bw'oti ogenda musongamu busonzi. Ye. Muleetaawo kabusimba pida. Ye kitange. Akujje ku ggwa gye lyoliko. Jjajjange Luganda kulya afatanyodde kuli hamu koola. Nga yafa dda. Ssebo kitange siyinza kuba wagume nga mugoyo. Eh. Anti bagutenda kulya bagutenda kuba ne gusiwusa omumwa. Eh. Ssebo kitange mpaawo enyiza kusonga mu bakulu. Eh. Nze gwolaba kitange nakulya ku kyoto kya kasaana. Mpulira. Saakulira ku sitoovu. Iye. Saakulira ku sigiri. Weewaawo. Ku kyoto kya kasaana kwe nakulira. Iye. Bategeeza abantu abakulu nga mmwe. Eh. Temusongwamu lumwe. Omwana mumuwe engalo. Iye. Ate omwana oyo ankoze bulungi. Iye kitange. Bw'obanga watuuzibwa. Iye kitange. Nga bakkuza. Iye. Nga tebakukuzaakuza. Iye kitange. Bakwongera engalo. Kyukira banno. Iye kitange. Awulira nti omwana oyo ensonga gye mwamutumye ajanjizza bulungi akubira engalo ez'amaanyi. Ab'omutima. Ssebo kitange. Wangi. Tebantwala ebekiina? Nedda. Ee. Ab'omutima. Wamma awulira nti omwana oyo ddala ensonga agituwulidde bulungi mukubira engalo ez'amaanyi. Kaakati ebisigadde byangu. Ye kitange. Banno bategeeze. Ye kitange. We mwazze weewo. Engalo ez'amaanyi. Bategeeze. Ye kitange. Buli alina emmeeza. Ye kitange. Ng'eriko ekyokulya. Ye kitange. Alindeko okukirya tugenda kukisabira. Kitange ogamba kuliko yadde ekiriko. Ekirala. Eh. Bantegeereze. Ye kitange. Buli alina akatebe. Eh. Nga kuliko akeesigamwa. Otyo. Atuule. Eh. N'okwesigama yeesigame. Otyo. We mwazze weewo. Engalo ez'amaanyi. Era daddy kotusalidde olusuku tutandikire mu kuyunja. Tugenda kusigala kudaala bukudaazi nga Bakulisitaayo. Bakudaala. Omanyi Omukulisitaayo akudaala. Atya. Bagenda ne bakudalira mu mbeera nga yakufa ng'eyo. Etya. Bagenda ne bakuteeka mu keesi, mu kofini. Otyo. Bakukkiriza mu bitooke. Bayiwamu akayimba. Otyo. Ffe tugenda mu kibuga. N'omubuuza kibuga ki omuli emimwanyi n'ebitooke. Omwana ono. Ye kitange. Omanyi nze ebintu by'eddiini ebyo mbitya. Eh. Oba lwaki bakudaalira nnyo naddala mu biseera nga bino. Otyo. Naku ezo nagendako ewa kojjange Omuyisiraamu. Ky'ogamba n'Abayisiraamu bakudaala kitange? Oh, Allah Akbar. Otyo. Biri byantabula. Eh. Baseeka nga bakudaalidde. Eh. Ate mwana wattu bonna bagera ssaawa ya kufa. Otyo. Mungu agenda n'ageera n'ofa. Mpulira. Ne bakuteekateeka bulungi. Iye ddala. Bamala okukuteekateeka bakutwala. Iye. Basaba bulungi bakuteekateeka bagenda ne basima entaana. Iye daddy. Kati mu ntaana eri bateekayo akatono ke bayita kakabuli. Otyo. Basima ka fuuti 2 ku 2 tebasukka waawo. Eh. Kakati bamala okukuteekayo bakubyeko n'eddongo. Iye daddy. Seeka adda eno emitwetwe. Eh. Atandika okukudaalira. Otyo. Ai Abudu bw'afuuse maharehemu. Saba Allah akugayize kabuli n'ogamba nti temwasima eddalu engazi. Naye tolaba nti Abayisiraamu bakudaala. Eh. Nze mbyogera mbitya mpola mpola. Eh. Abakatuliki bakudaala. Eh. Olaba Omukatuliki naye akudaalira mu mbeera ng'eyo. Atya. Bagenda ne bakusiba akaba, bakusibye akakomo, amagulu bagalizze, nayiwamu oluyimba. Fuba, fuba, eggulu y'empeera. N'omubuuza afube ki nga amagulu ne akaba mu bisibye. Kati olaba bakujjaawo, bakukkiriza. Otyo. Naye basulamu obuyimba. Bizibu. Bizibu daddy. Ebyo bye muwulidde bigambo bya mikolo. Era nze, era daddy, ntwala omukisa guno okwetondera bannaddiini abali ku mukolo guno. Bansonyiwe busonyi mbadde nnoonya school fees w'abaana.